I'm the king of birthdays. Everybody in here has celebrated this birthday with my song. Yeah, man. No, but in birthdays, I'm the king. In so many other ways, I'm the king of being your young brother. I'm the king of being Wizzo's young brother. I'm a king, you know? So, bro, enda kukwata Uncle Pallaso ensobi. Uncle Pallaso, bro, olaba oyimba nze nenkwegomba nga kyaliyo nga muganda gwe twazaalibwa naawe. Olaba oyimba nempulira kibanga omuntu atunda eddagala kibanga musawo omuganda ogenda ogangibwa ewalala ola nange oŋŋanga bro bano bannayuganda bayiga kimu okulevolinga bantu bannafuye tubalindeko naye nga Uncle Pallaso nze mu nnyumba eyange ne mu bafaani bange gyentambulira bakutenda bro oli mubi. Nabadde ne Prime Minister Nabbanja gye twabadde ankopiika ku testimony ng'abasirikale ba Nabbanja baŋŋamba kalina noliwakabi naye Pallaso omuleeta ddi ne banga Pallaso nja muleeta ali bize ne baŋŋamba mwana gwe ne baŋŋamba bro Uncle Pallaso olaba nayuganda olaba baagala nnyo kumalamu amaanyi gakulu mpaamu omukisa nze ndi mukulu wo soogera nga muyimbi naye bro oli wakabi nnyo si lwakuba nti oli wakabi nti bro olina music akwata ku mitima gy'abantu lwaki bwe tuwuliza muziki wo tukwata ku mitima weti bana bugalo bwa Pallaso bakyali bange kati bwatakubye bwatakula eriiso lyo oyina ebizibu bingi kuba osanze ekkubo ate oyagala bula ekkubo olirabye kalimu mugenda mu kyaki newegomba abakazi n'otasaba Katonda kuwa mukazi olugalo lwa Pallaso bakyali bange Uncle Pallaso byakwongerako ebigambo byange nandeetera okwogera banaye bakyali be nandeetera okwogera kubanga bajagalira mpaana muganda wange mwe bafala kizibu nnyo okufuuka okuva mu bafala n'ofuuka owakabi waliwo olugendo akopinyongeremu kizibu nnyo okuva wooli okufuuka ekirala kitwala amaanyi kitwala obudde kitwala ebiro kitwala emisana naye mu Uganda babayigiriza okunyooma nze bankubira amaaso ne baŋŋamba Ssebo Chameleon yeebase ku mwenda munnange nze sikola misana mukola misana nze nkole ki ekiro ky'abayimbi ye misana yaffe kati bakwano baŋŋamba opinja nkugambe bro ku birthday yo nja nkusigemu ensigo blood wange muganda ng'oli wakabi twagenda e Kinshasa tebakkuba mizigo bannayuganda nese omuzigo namusangayo nga twamutwalayo sira gyentambule nga mizigo takola ki taliyo lwakuba bannayuganda bebyawula tebakola ki teboogera nze bwenjogera bagambira okuba ndi muganda wo ankopinku buyo kuba bro blado kuba ebyaddala ndi muganda wo ate nange ndisitazebo nga naawe naye ankopi ye perfect piece of art osegeera abantu baleke tudrivinga ku energy yaabwe bannayuganda naawe nkugamba nze nayiga ekyo ekintu tugenda bayigiriza bwe batwagala kuba bwe batwagalanga bwe baagala otwagala naye tulina twagala batukole ki batwagalira oli omusala mu disipana nyimbiraamu kakati nze nabuzaako omukyala ne mugamba mbakuba mutuuzi wa byennyanja wali mbuuza ne kwekyo ennyanja bannange bannayuganda temumanyi nti mulina abantu ankopi
kugira kufira ngachaliyo oliwa kabibra singa twali mugana ate wali badde wakalina okusingawo naye kati bo tebaagala kuwulirayo mayanja mulala wakabi ne bro solution erimu kuba ngoma bakube ngoma amulabe mulabe mwetaaga amulabe mulabe mwetaaga. Yeah, man, ladies and gentlemen, mikwano jange aniyoyo yenze muno bagala yenze munne kutegeera atalikyuka yenze muno wakwagala tuyambadde twekyawa yenze munne kutegeera aniyoyo bana baganya okulanga okongojja nze kimulwana maani naye nebwene bagamba you stop it. Uncle Pallaso, so you're the king of the east. Still Muganda, njagala kati kugabeyo kamu wali wali balaba njagala oyiga okwematira okwewulira n'okweyagala kuba byolina tebabirina ge mazima buli lwoba waamu nga balowoozamu kuki nze nina erihaso yagendiko bro nkulya nze nga nze Chameleon njagala kweyagala bweyagaza kwematira kweyumirwa nakugaziwa nakuwalira okugaziriramu kuba bagenda tugaziriramu tubayira kolaki kugwayo aponye nnyo ekyango Pallaso njagala kugambe for the music nze ni music critic ni music lover ate ndi fan muganda wange okuba ne bano babagamba nti bwakuba ennyo ng'omulaga mbu takubye Pallaso sigala bw'okuba bwetwa bwe nenkana bwenti genda obabuuze buuza babobi wine buuza baby guru buuza whosoever nkuba kwekyo kyenakola linako ekyo nga kyeyangemulira amaanyi g'abamu gali mu kulimba gaba gali mu kuvimba zaga gali mu kuyimba awe njagala tusinkane nga mu lawundi ki round about gwe kakasa ng'omubawulire happy birthday Pallaso ate n'oluyimba oleeta lw'abazungu oba kati oyagala kola otya oyagala gendako Amerika nkutwale Amerika tojja genda banaye nga ndi musajja mukkiriza nkimanyi maybe naye nga teri kifo kibi kusinza Mukama namukulembeza munzikirize nsabire keeke zino wayagala osaba tata wange bw'obanga osazewo osabire omukolo guno ozanyanga bampitire n'omuntu omuyisiraamu anagatakaawo baleetewobeke fena no worries ayi Mukama Katonda ayi Mukama Katonda tukwebaza nnyo olw'okuŋŋaana luno olukuŋŋaana tusubira teluliko nga omugabi w'amaanyi omugabi w'obulamu Mukama Katonda tukuŋŋaanye mu ttendo nga tukusinza mu maanyi go tukusinza Mukama gwatulaga ekkubo gwatuwa amaanyi gwe yatuwa ebitone byetuyimirirako Mukama Katonda yongera okwongeza ettaalayo yongera otukulembera tukusamu ekitiibwa bowulya baleekaana be bazoleya naye Mukama Katonda gwasinga era tetuliva kuggwe kulwansonga nti ekitangaala kirabye abo balikola ki abalitunula naye Mukama Katonda tukusinza ettendo lyonna liryo kulwansonga nti banaffe bangi bagenza basigaddewo kusalawo okwo ayi Mukama Katonda tukusaba obulamu n'amagezi tusabira bakwano baffe nabo nabe tukola nabo tukusaba obuvumu n'obugumiikiriza ayi Mukama n'emyoyo egirina ettima tukusaba ogikakkanye n'emyoyo egirina amalala tusaba ogikakkanye n'emyoyo egitayagaliza gikakkanye Mukama twongere obuvumu n'okubeera wamu tukolere wamu tubeere b'amaanyi ng'ekyalo kya Nowa muwateeka embaata n'oteekamu n'enjiibwa n'oteekamu n'empologoma
ayi Mukama sigala ng'okulembera abatanaba kitangala balage ekitala musaba butamunya Yesu Kristo Mukama waffe. Nsaba muganda wange bana mukubire Dr. Sale amaanyi baganda bange. Thank you so much my brother for the beautiful prayer. Kansabeyo kitaffe ali mu ggulu. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Banange, mbadde nsaba Omuyisiraamu Baraka wange official atukwatira essala y'abaganda baffe Abayisiraamu, kubanga naffe tukuliziddwa era mu ddiini era tugiwera ddala ekitiibwa. Ab'ebyobuwangwa essala tuzongeddeyo ku Lwomukaaga. Felix ajja kubazibabulya. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمين. Baganda bange, mikwano gyange, njagala okusooka okwebaza mama wange olw'okunzaala, ne neebaza ne tata wange olw'okunzaala, ne neebaza ne mukazi wange. Naawe nkwebaza Mimi, naawe olw'okusuubiza okunzaalira. Nenebaza Dinari ne Maisha olw'okunfuula taata. Nenebaza ne mama waabwe Nicole Heyman Sowers olw'okubeera maama waabwe nanzalira abaana abalungi. Byonna gye bali nebaza ne Navea Mayanja ne bagwala bange bonna ba Anna, ba Abba, ba Star, ba Tia, ba Jasmine, ba Sky, ba Romeo, ba Drusilla, mwenna mbebaza ba Henry, mwenna gye muli olw'okunjagala.